Aba Buganda Land Board nga bakulembeddwa ssentebe waabwe Martin Kasekende basiimye emirimu egikoleddwa Jennifer Musisi Makula nga bagamba gigasiza Obuganda ne Uganda okutwalira awamu. Kasekende ategeezezza nti okuva mu ssira yayingira ekitongole kya KCCA ebintu bingi mu Buganda bikyusa okuli oluguudo lwa Kabaka Njagala n'endala nnyingi eziyambira awamu abantu. Ojjukira bulungi Kabaka Njagala yali ejjudde ebituli kuotirigeti ingelera bidwa nyolo olokulembeza obulungi idi buyalaga ekuwero lyakolebwa tufune nanta wetwa atenga yoyo nanta wetwa era musiimye olw'enkolagana ennungi ebaddewo wakati wa KCCA ne Buganda Land Board n'agamba nti ng'ekitongole balabye nga kya muwendo okumwebaza. Ffe tuzze kumwebaza mu butongole ng'aba Buganda Land Board olw'enkolagana ennungi gye tubadde nayo ebbanga ly'amaze nga tukolagana nga KCCA ne Buganda Land Board. Mujjukira twafuna enkola eyakyapa mu ngalo ne tutandika okubanga tukolagana n'ebitongole ebikwanaganya emirimu gy'ebyettaka nga ne KCCA mu gitwalidde twafuna buzibu bwonna. Jennifer Musimu kwogera kwe yeebazizza aba Buganda Land Board olw'enkolagana ennungi gye babadde nayo n'ekitongole kya KCCA kubanga bwe yagira waliwo emivuyo gy'ettaka nayo okuva lwe baatandika okukolagana obuzibu obwaliwo bwatereera. Ekibuga kyaffe ngayo mukimanyi kiri mu Buganda. N'olwekyo ebintu byonna bye tukola bikwatagana n'okutegeka ekibuga, planning, okuteekawo enkola ey'enzimba ennungi, amakubo, okutuusa services ku bantu. Ebintu ebyo byonna tubikolera ku ttaka. Naye ng'ettaka lyaffe lingi libadde ttaka lya Buganda Land Board, ye landlord. Nneebaza nnyo kuba basobodde okutuyamba, twasanga ebintu by'amataka ge KCCA bizingamye nnyo amalala bagabba amalala bageeguziza. Ku nkulaakulana etuukiddwako omuli n'okuzimba Nantawetwa alaze essanyu nti kati ebimu byafuuka bya bulambuzi eri Uganda ne Uganda era nti kyekibadde kimuwa amaanyi okola ebintu ebigasiza awamu eggwanga. Kubanga we tukola oluguudo lwe Nantawetwa tebiyitako Baganda bokka, luyitako ensi yonna. Nantawetwa bw'ayingira mu byafaayo nga bwe yayingira mu kakyaza ka National Monument, eky'obulambuzi eky'enkalakkalira kyawandiikibwa kati mu byafaayo byaffe, naffe kituyamba. Bamukwasiza ebirabo ebimusiima naye n'abeebaza olw'okumusiima. Nsiimye nnyo okusiima kwe bandaze, ndabo bye bandeetedde n'okutindika olugendo lwonna okuva emmembo yonna. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.